kansubreti no mwasuze bulungi mikwayo jange kansubreti musige bulungi amanya ayirinyanze abasidi omusunsuzi ya YouTube channel koli oyinza okuba obadde oyitayita n'ogera maaso n'okuba nti ogigwako webali lino ddaladdala osobola okuba nti ogikyalira buli kaseera. You can visit this YouTube channel each and every time that you feel like. So nosonga zakwera ntugere maaso n'okuba nti tuyiga olulimi oluzungu mu mbeera emu oba endala ffe abataafuna mukisa ogwo okugenda mu ssomero omukwano gwange tubeera wano ne tugezaako naffe tetwekuumira mu kumanya mu mbeera emu oba endala. Nze kyeyinza okugamba kwagera maaso n'okuba nti olaba vidiyo eno ekintu kiri kimu waba tewasoma lulimi luzungu tewafuna mukisa akafizikali katono n'ebiringa ebyo nga tolina ky'otegeeramu yadde. Gwebera ku YouTube channel ino bera ngolaba video zizino gwojja kulaba fine oyinza okutayiga mu lunaku lumu oba bbiri oba satu ekyo tekisoboka. Nze njagala nfunireyo omuntu omu asobola okuyiga olulimi olupya mu lunaku lumu oba ennaku bbiri tekisoboka. But omukwano gwange gwe ali eyo gwe wakumire bakumize ku YouTube channel obeere nga buli kye tusomako ekyoluzungu okiyita okiyitamu okiraba okiyitamu tomanya ojja kutuuka ekiseera nga ofunye self confidence mulinga nawe kennyini nga omuntu otandika okuwulira nti ekikonfide kikuli waggulu okitegeera nga owulira nti tomanya nange bukya bisobola okukya ng'olulimi luno nina kyensobola nange okwogera nsobola okusaba ku mmere sokola okwogerezeganya n'abantu mwanno obubaka bwe njagala okuba nti nokola ki mbawa olunaku olwaleero. This is the 70 banai oba ngambe 71 eno de 71 eno de vidiyo ya makumi nsanvu mwemu vidiyo ya makumi nsanvu mwemu mukwano gwange nga tubeera maaso n'okuba nti tusoma olulimi oluzungu. We've had 70 videos in the past month. We already made a year kubanga twatandika mwaka gwodde mwezi gwa Mayi kitegeeza nga tumwaka tukuyise namu nga tugenda maaso n'okuba nti tusoma olulimi oluzungu. Jukira nti buli wiiki tufuna videos bbiri so leero olunaku lwa makumi nsanvu mu lumu oba eno vidiyo ya makumi nsanvu mu emu nga tugenda maaso nga tuyiga olulimi oluzungu mukwano gwange mu mbeera emu oba endala. So mwebale nnyo mwebale ndala okuba nti nogenda maaso n'okuba nti no mungobere ate naawe abeerawo n'ogamba nti aa ebya YouTube bino nga bikalwakalwamu akanambo ojja kalaba kabeera kagira ne kapopinga kawo ku screen kagira ne kajjawo osobola okungonako ku namba eya WhatsApp ne tuba nga tuwayamuko ne tulaba tukoze tutya okuba nti ne tuyiga olulimi oluzungu. So nawe kyonnaku olwaleero sijja kwawukanako na nnaku endala sijja kwawukanako na nnaku ndala mu mbeera emu oba endala just tukyagala maaso n'okuba nti ne tufunayo sentences obw'enjawulo busentensi obutonotono obusobola okubaako ne kyebutuyamba mu lulimi oluzungu obusobola okubaako ne kyebutuyamba nga tutambudde tulina we tutuuse abaliwo boogera lungereza olina obaku naawe n'obwokulwanyisa obutono nga tusobola tuka mu kifo sisitimu neegaana kikumi ku kinne waakyo omusajja tafa kyenda oba omukyala tokkiriza kuba nti no ofa kyenda so tukyagala maaso n'okuba nti no tufunayo sentences ez'enjawulo just bisentensi obuli ize bwa bigambo bisatu bina naye nga bulina amakulu gegugenda maaso n'okuba nti no gategeeza. So olunaku olwaleero just tufuneyo kasentensi kafube kati I don't understand. I don't understand. Inze. See, take me here. Inze. Inze, see, take me here. I don't understand. I don't understand. The civitegera.
chichi tegeza kugere mwase mkwa ntino tegeza. Olama eh? Oinzo kutuke wantu. Awa nukwa wajio wajinewe fula wakadu. Kabo ugero nzu. Sasa chuti, sasa chuti, sasa chuti. Kati, omanyi chirungi nye bisere bisinga okuwe ilo wa mazima. Omanyi kuwewe fula ninyo inzo kufa. Uluwewe fula wakadu inzo kwa mumbi mwana. Oito tuke wantu, awa yaye kwa ugero kuzu. Kabo ugero kuzu, katino ina, nukuna, nukuna, nukuna. Kati kwa roza yuka gambo kona okonachi, omitegela, bera wa mazima jodi, kiliza mutima adiomani, mazima jodi zumbudeno, sivitegela wa yeye wakona. Just tell them, just wakame, I don't understand. Atika, oli ya hizo kubela. Hey, what do you want? Can I give you this? Are you waiting for someone? Do you want me to get you food? Katino mtu mugamba I don't understand. Mugamba ze sibitegera byokorachi byoyogera. At least omuntu mugamba I don't understand. Obero mugamba ze sibitegera. Obosegera. Katino ngira maso na omuntu mugamba ala ali mu dubanga tomkoyesa. At least aizo kuba kengeri bya kujisa nagata ku busaido ku byayogera. Oba nyamuko nagana maso nokuba nti akukebereza ku kibonerezo obo kitegeera mukwano gwange kati kasete sikano kankamanyemu ebitundu bisatu nako tukategeere kale tukategeere ebigambo byonna bisatu bikanyumeeka tutegedde amakulu gaako I don't understand nze sibitegeera nze sikola ki sibitegeera banaite mwefula bakabi nadala ngo yibo ulimi ngalu na masudia tawamu asolo kuja kwa tap na kama tuigida kwa wano kwa tap ok na munga amba ize tutaandike katuwa mutaandika atina adandiko kuwa mateka maji maji nzeme doki nzomesa nzeme nzimu maji katika tisibi kusomesa kusomesa viliwa orulimi oruzungu rulinge nini idara zuna ndi ngana we goli yango oli muganda ngatomanyi munyankole ngabo lyango oli munyankole ngatomanyi lulimi lweri eguru no weguru waberanga naita manyi luchigana tamanyi lutolo tamanyi luganda era naye abamupya kuguli kimu ekiyitibwa olulimi olwo oina soka mutu za wansi nga manofe mu lunyankole enukuta ya r tujikozesa nnyo aloja kusangu Muganda akugamba fe enyukuta ya ara Muluganda teta andika chigambo nenga teno unyankole oja sangu enyukuta ya ara bakola chiba jikozi sanye tante rigambo ya mugu ndunyo mulimi uruchi unyankole chitegeza achi bululimi lulinana teka gabi bululimi unyo kumanya bichi evidwe sigamizi wako kumanga lukolewa so elsele singa techiba chirungi kwefura like ate mtoronde da olulimi oyino kuliga olukwata magumba gumbalo nane okola chi no already kanti watu kanga tuna challenges zenja ho kati tewebuza ngako mululimi luno lwachi omuntu amanyi ku luzungu osogorogera mu factory noyogera naba factory Noke na mubasi, nogena na wabasi. Noke na mutaxi, nogena na wataxi. Nosaka watu unda kafe jabazi, nogena na wabasi. Nosaka omayi wachi, wansonga. Bwa wanyo somese wa orulimi oruzungu. Tebalo unda mu. Ndiya muna ikogena kuko kola mchiyumba, katuko somese kubi unayogena ne bosi mu. Ndiya muna ikogena kuko li airport cleaner, katuko somese kubi unayogena na wabu kwe airport. Diabo gena kwa weti kakabu katukusomese oneda. Orulimi, chidamu na uinyine anizo kwa gana kune yungako kwa ta. Orulimi, chidamu orulimi. Baru kwa dama gumba gumba luna luansonga. Tetumani, walumkwanti tulisoma. Simani wawo gena kuwo genida. Ochite gena, obo naro gena mubasi wawa. Gwena higa orulimi mu. Mugujubu walo, what we call like in general. Osegera mugujuvu bonas
tolondo bamu onalondo bamu kisegezo jakuba ko field jo tukam gapo esibe ne obanti no wasoma chintu chonna kubera anti ochikute ochijuza ochina mutano then chiche chiba china kulema so watu watu somo rudini yonzo chibera better ne tulu kwata mavumba vuma ne tulu kakana no mayanti ah we might get out of the background for a bit. We might want to call a bit. So, can't we ever to Zingazingapone, make a statement? Can you come in and say, Yabo and services, one of the services, Zezum, and zip breaking at down, and many amenium to money? What going to where you rather? I don't understand Chibun is a civic again. Negative Zenu is one is the exact. So, can I? Mai kuno njakuba mbwa jukizanga, osanga kujaku ya mbwa kwenye chuo, ne chuo kora chini, chuo tegeera. Akakambo ai kategeza nzi. Era kagamba kakozi sebwanga weyogera ko, ichunda chini yunyura. Sijaku chidam, nonya video zizidako. Akakambo ai kategeza nzi. Don't. Akakambo don't, oba kasoro kwera na kaitwa do not. I want to attack to us on our coach negative sentences. And we got what causes so good advantage to Chaga like you to talk kids again at Tunachi. So can I come on don't? Instead of seeing our Kabu Namuganda, Kategeza to Chikola, like don't. Oba Siko Lachino, Siko Lachi. So can I come back with the Sepa Okugana? So one to talk about the government, I don't understand Kuba Kupeki. Understand kuwa kutegeera. Understand kuwa kutegeera. Katika na kagambo don't, tukakweze sakura ganti, si, nze si kora chiki. Understand kuwa kutegeera, wabula te wogamanti don't. Wakati wetuteka waka nuka don't. Kawa kala ganti, ate chino to chikola, I don't understand. Sitegeera. Oba sibitegeera. By the way, so logamba. I don't understand. I don't understand what you are saying. I don't understand what you are saying. Nze sitegeera byogogera. Omukambira, I don't understand what you are saying. Sitegeera byogogera oba sitegeera byogamba. Nze sitegeera byogogera. Byogogera. Nze sitegeera byogogera. I don't understand what you are saying. Nze sitegeera byogera. I don't understand what you are saying. Nze sitegeera byogera. Full stop. Bimuchifo. Bogere bitu. Bwakamya nze sikola ki? Sitegeera byogera maso nokuba nti oyogera. Aba sibi omususuzi lyerinnya lyange. Bwowulira nti nno bino biringa oba ebizibu byenkunyonnyola. Osobola okujja ku WhatsApp. Metura huwa watu shogula kusomira huu. Enambe wela huu kuskrim. Mgangena maso no somesa. Vako wedako. Si cha sora kukanti ya huu kuskrim editing. Rumu vitu sumua. Nenganze jiteka ko. Bobo jirabye. Ngoja kwa tsapu. Chirala. Osoro kuja kwa tsapu. Nenguwa link. Ina videos in sambu mwe mwe tu. Link ya YouTube. Wabula ngeko videos in sambu mwe mwe tu. Jango jinsabe. Njaje kuwa. Ogene maso nokwanti osoma abasidio msusuzi mokama makumi mwera.